Olunaku olwaleero luweze Lwakuna bukya tutandika ebikwekweto mu Wansanso Zone mu Kibuye 2 mu Makindye Division mu Kampala, ng'ekikwekweto kino kaweefube w'okulaba nga tumalawo obubbi bwa piki mu Kampala n'emirirwano. Tulina amaduuka ge tusaakinze era waliwo ne exhibits ezimu ze tusanze nga mu kikwekweto kino waliwo chairperson w'ekifo kino mu Wansanso Zone, ono yakwatiddwa ng'akuumibwa ku poliisi yaffe okutuyambako mu kunoonyereza. Nga tukyagendera ddala mu maaso n'ekikwekweto kino, nga twagala okulaba nga Bannayuganda abavuzi ba piki, aba bizinesi mu piki bafuna obuwerero ate bafuna obwenkanya, ng'era tukyaffeffetta bonna abagambibwa okuba nti be beenyigira mu kubba piki ne bazireeta wano ne bazitemamu sipeeya. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.